Yes, PROJOURN media atemwa tuchadachi bamukubye ne bamutirawo ngali ku boda esawo zino kabakadde kamawulire ateye Frank Gashumba okulya sente z'omukulu jeno Muhoozi atemwa tuchadachi ku mukolo gwa muwala we Sheila Gashumba mwatu yezalide ebizibu PROJOURN media nagamba osoka ngano likinga video atemwa tunetre yongerayo jo dan kata abdabi oman yona jemusinzida muli big nyo yes maulire gafe agoluna ku olwalero atematu chadachi ye omukulu atematu abadde omubi abadde agezako okunyakula kumukazi oba kumama akasawo omubadde fizi wabana atematu bamusiza mayinja ensonga zino ate zibadde saidi zawali erubia mumunisipali Yerubaga omukulu ono ate weyekanze nga gudde mu mob justice okukakana nga omuvubuka ono atiddwa mu bukambwe abadde ku pichi UEP 13-2ZD okusinziira te ku defense w'ekitundu kino ashemu lutwama omuvubuka ono yatiddwa ate kigambibwa okuba nti abadde mu kifo kino naye ng'era tamanyikiddwamu yandibanga omuvubuka ono bwe gwabadde ogumu ku mirundi gye egisooka okubeera mu kifo ekyo era nga kigambibwa okuba nti osanga era yabadde ayina ebikolobero byazze okola olwalabike nti yeeyongerayo omuvubuka ono yakubiddwa bubi nnyo oluvannyuma ate olw'okunyakula akasawo mukanyakula omukyala yakalemedde n'akalemerera ddala bwakuba enduulu okukakana ng'abatuuze ate beetoolodde ne bataayiza omuvubuka ono we baamukubidde paka okumuttirawo naye ensonga ezo zikyali bwe zityo ez'omukulu Gashumba ate mwatu essaawa zino gwe tumanyi nti alimu MK movement ey'omukulu Muhoozi kyaddaaki ate naye olunaku ennaku nga bbiri emabega ku mukolo gwa muwala we Sheila Gashumba ng'aggulawo ate ekifo kye Bastowa ye emu ate omukulu ono bamwadde akazindaalo okwogerako natandika kituufu okwogera naye mu kwogera kwe ayatuuse n'akyusa omulamwa olwo natandika okwogera ensonga za MK oba eza Muhoozi natandika obuuza abantu oba waliwo abawagira Muhoozi mu kifo ekyo n'omukulu ono agezaako kakasiza ddala nti omukolo guno mbadde siri waggubeerako naye olw'ensonga nti ate gubadde gwa muwala wange mmaze ne neewaliriza n'enzijja kubanga ffe tubeera eri ng'ate mwatwe tulowooza tuleese tutya gavumenti ey'omukulu MK mu buyinza naye kino ate mwatwe waliwo abataakisanyukidde omwana omukulu ono Gashumba okuvaayo ate omukolo gwa muwala we n'atandika ogukolamu rally eya politics oba political rally ng'ate gwabadde gw'amasanyu tebabadde basanyufu era bavudde ne bagamba kyekikolwa tekyabadde kirungi yadde kituufu oba ino olaga bakamaabo nti okola naye ekyo baakiganye ne bagamba nedda at least omukulu ono ezo nsonga teyandizirese ku mukolo gwa muwala we ez'okutandika campaigningira Muhoozi naye owaayo woba walya omusimbi bano abasajja buli kimu baabagala obalabise buli wamu olabike nti obakulembeza mu buli ky'okola olwo bakuyiira omusimbi naawe okiggyemu enjawulo PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga kumukutu.